Abayizi abasoba mu 10 ku University ya KIU batikkiddwa masomo ag'enjawulo nga abamu bafunye diguli, diploma ne certificate. Omugenyi omukulu ku matikkira gano ag'omulundi ogw'ekkumi n'ogumu abadde Sipiika wa Paalamenti Rebecca Letwala Kadaga ng'ono asiimye abatandikawo amatendekero ag'obwannannyini ekiyambyeko mu kusula omutindo gw'ebyenjigiriza mu ggwanga. KIU management and leadership for the 5,000 scholarships that have now made available for very young people who don't have an opportunity to be able to come here and study. Sipiika Kadaga yeebazizza n'abaka ba Paalamenti bafudde ennyo okulanga ebyenjigiriza mu ggwanga byongerwamu amaanyi. Upon the most worthy award, the honorary doctorate of science, I think you deserve it. Kitaawe w'omuyizi Alfred Muwonge ng'ono yasinze okukola obulungi essomo lya science n'amagezi ag'ekikugu Fred Lubega akubirizza abazadde okwagazisa abaana amagezi ag'ekikugu okuviira ddala mu buto. Nze nange abaana bange bano nvudde mu buto nga mbalaga yanne histori yaabwe kamera nabakwata okuva mu buto nga mbayigiriza ebyo byennyinnyini bibasomye. Naye ate bagenzi ne basoma ne babiyitiriza. Abayizi betwogeddeko nabo ku matikkira gano baadde bannabo abakyasoma amagezi baleme okulya fiizi kubanga kijja kubafiiriza. Mbakubiriza okulya fiizi ky'ekikemu ekyasinze okubeerayo ku nsi. Temugezanga ne mulya fiizi banaziteeka mu bizinesi. Nsaba abatulaba naddala baganda bange abakyasoma beeweeyo nnyo baagale bazadde baabwe babayambeko mu mirimu egisobola okuleeta ensimbi ne basobole nabo okutuuka ku kino kye tutuuseeko. Zati nja kukozesa amagezi ge nsomye n'ago gonna ge nnina amazaale ndabe nti eddembe ly'abantu kababe bakyala, kababe baana, kababe baami, kababe bakozi eddembe lya teririnyirizibwa. Abudu Kasozi yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.